Butereevu nkwaniriza koko munnabyafaayo yasaba okuba ate nga otugoberera wonna wetubasobodde okuba ate nga tukutuusaako ebyafaayo bino. Mu kaseera kano nja kusaba okwongera okuba nga osubscribinga ku channel yaffe gwe wenna nyumirwa bye tukola ne yeetaaza okuba nga ovumbula bingi ebyafaayo bya Buganda. Episode zino twazituuma emboozi za Buganda. Akakaza tujja kuba nga twongera okusimira ddala byonna ebikwata ku Buganda bye wali owuliddeko n'ebyotalowooza nti oba byali bibaddeyo naye nga byali bibadde mu Bwakabaka bwa Buganda buno. Tujja kuba ate nga twongera obinoonyerezaako tubeere ate nga tubikutuusaako. Kaseera kano nze Disani Kyeso nkwanirizaako nkusaba kwongera kubanga osubscribinga obubaka bw'oteekerako kawa mu comment section tujja kuba nga twongera okuba ate nga tutambula nabo ne munnange kibeere ogenda kuba ate nga ajja ssaawa yonna tubeere nga tutambula ffenna naye nga mu kaseera kano tugenda kuba nga tutandikira ddala n'okusinga ku twakoma ku Kabaka Kimera kunoonyereza twasobola okuba nga tulaba nga zimutandikirako yatandikawo olulyo olulangira n'ebyasooka okuba ate nga bigenderako abula kye twamanyako nti yattibwa yali muzzukulu we Ttembo olw'ensonga obutaali bukkaanya olwamerukawo naddala ng'omuzzukulu amaze okitegeera nti Kabaka bwe yali ng'azadde mutabani we Lumansi ate yennyini yamwettira kati mutabani wa Lumansi amala okukula ayagala okuba nga awolera eggwanga ye yajja Kabaka Ttembo yajja Kabaka Kimera mu bulamu wa kyama bisaato naye nasooka okuba ate nga yagenda bw'atyo. Mu kaseera kano ngenda kuba nga nyandiza munnange munnabyafaayo kibeere omusaasizi asobola okuba ate nga twegattako tutandikire awo nga tuyingira obwakabaka obwaddaka obwa Ttembo n'abalaasa okuba ate nga bajjirako. Nkwaniriza nnyo muganda wange. Mbalamusizza abasewo ne bannyabo abatulaba era abatuwuliriza. Erinnya nga bwe bannyanjudde kibeere omusaasizi Kawulu Kagezi kagenda okunywa omwenge ogw'obusogozi kaaka kamaze okweyalira. Era nze olwaleero tweyongera okuyiga ebyafaayo byaffe kubanga bwe tumanya obuvo bwaffe ate osobola okulaba ebiseera byaffe eby'omu maaso. Mbakulisa mwenna okuyita mu mwaka omukadde ne tuyingira guno omwaka omujja era nabyo tusaba Ddunda asobozese ate nagwo tusobole okufunamu ebirungi bingi nfofoolo. Tweyongera okukola okulwanirira Buganda okugizza ku ntikko ate ne Africa okugizza mu kitiibwa kye yali nakyo. Wewe nyini weevale nnyo muganda wange. Ate ntera okwaniriza okuba nga otwegasseeko olwaleero manye ebyafaayo bino eno abangi abigoberawo yali aŋŋamba ate muzzemu ebyaleka kati manyi waliwo obutakkaanya obuliwo abantu ababu balina abantu be balumba naddala mu bintu by'obukulembeze naye ndowooza buli muntu ayinza kubanga muganda wange bamuyita nalika ate ndowooza muganda wange wampindi naye ndowooza buli muntu oyinza okuba nga olwana mu kuzza obuwangwa engulu nga bw'okyetaaze ng'oyita mu kkubo ly'obulabi eryangu nga tuna kubanga golwanirira bukulembeze kudda mu mikono gwe gy'olowooza nti gyewandyagadde akati ate waliwo n'abantu abatamanyi nakumanya singa okyalwana kubanga obwakabaka buddawa gy'osuubira nti yewatuufu waliwo n'abatamanyiibwa gye bwava. Ndowooza mu kiseera kino buli muntu yandibadde ayita wasuubira nti wewatuufu oba oli waffe twalowoozezza nti okusooka okuzuukusa obwongo bw'abantu kyekisingako mu gwe kikyolowooza nga gwe omuntu kyandibadde nga kyekituufu ku saidi yo. Tugenda kubanga mu kiseera kino sooka okuba nga tutambula tulabe obwakabaka Ssekabaka Ttembo yatambuza atya ensonga tulaba wali nga tuva mu Kimera nti yattayo bussi jjajjaawe Ttembo yatta by then yali Kabaka Kimera. Ttembo yatta jjajjaawe Kimera. Kati tuyingira omulembe ogwa Kabaka Ttembo. Ttembo ono nga agattibwako erinnya erya Ttembo kiridde. Nga Kabaka Ttembo ono yatta jjajjaawe Kimera yali akoze ebyafaayo eby'ekiro ng'agamba nti jjajjaawe Kimera yali yatta kitaawe omulangira Lumansi. Bw'atyo Ttembo bwatta jjajjaawe ye ate n'agituulamu entebe ya jjajjaawe. Kati omulangira ono Kabaka Ttembo yazaalibwa omulangira ayitibwa Lumansi. Lumansi ono nga yali mutabani wa Kabaka Kimera wa kyama bisaato. Ate nga Lumansi ono ne Nattembo ono nga ye maama wa Kimera ate yali muwala w'omutaka omukulu jjajjange Nankere owa Mamba eyakakoboza. So ono mulinako akakwate kanene nti wewe waffe ddala bakabaka nga bangi bolinako akakwate entebe pozi yali kiwutta kyasooka yava mu layini anti ffe twafuga mu luse luli olwa Ttonda ate mu luse luno ne tubawo abakyala
bakabaka ab'enjawulo tuwadde abakyala nga abakyala abo bawala ddala babajjajjaffe nankere etuba bwetyo nga bakabaka bangi beninako akakwate mu musaayi. Njagala tutunuulire Kabaka Ttembo ng'amaze okutta jjajjawe Kimera ebintu byamugendera bitya. Tewaliwo baganda awo ku mukyawo manyi abantu bamanyi okusibira ekikookolo mu bukulembeze wassa omukulembeze yabaddeko ate ala semutayi mujja ogamba kati nze kabaka azzeewo oba olutwali twamala dde okimanyira nti ata kabaka akaseera awo aba asinza buli kimu. Era walina okuba nga waaliwo abantu abamu abatakyagala naye nga tebalina kyakkola nti yali omulangira aliwo. Jjukira kitaawe Lumansi taliiwo, yali omwana wa Kimera yekka omulangira. Ate nga omusaayi gwa Buganda entebe ya Buganda mu kiseera gye baatulanko Ssemagulu ng'etambulira mu lulyo lwokka olwava mu musaayi gwa Kintu. N'olwekyo Ttembo ng'afuga ebirayiro byali byamala dde okukubwa nti atali mu luse lwa Kintu talifuga nsi eno, abantu tebali mukkiririzaamu. Kati bw'atyo Ttembo atuula ku ntebe Ssemagulu naye emirembe gyamugula. Ttembo oyo yavaamu olugero nti okuyita Ttembo tegeeza omuntu agudde eddalu. Lujja lutya nti Kabaka Ttembo ono olw'okuba yali yasse jjajjaawe kiwanuuzibwa nti omuzimu gwa jjajjaawe tegwamuleka kufuga ntende era gwamulemesanga gumulumba n'agwa eddalu n'atuuka essaawa n'aba nga takyabeera na mu bantu ng'abeereyo yekka nga yeesibidde yeeyawudde ku bantu. Akyali ku Namulondo ku Ssemagulu kubanga obwakabaka obubeerako paka ku Kisamukono n'embeera eyo ne bwejja ne bwogwa eddalu mu nnono za Buganda kabaka abakabaka okutuusa lwakisiza omukono era bw'atyo yabeerako n'abeerako ddala kuva kigambibwa yaliko wakati wa 1303 ne 1306 gy'emyaka nga 30. Ati okuwadde omutwe gwagwamu Kajabangu yayita Ttembo poze Enjogera eva wano naye nga abaganda babimanyi olwo. Abaganda bakimanyi nti kabaka waabwe yazaakyala naye nga tebalina kyakola kubanga yewaabwe owuwo abawuwo weewaawo. Kati Ttembo bw'afuga n'abeerako ebbanga lye era Ttembo kitegeeza mbeera eyo ng'emutabuseeko aleeta empisa ey'okulima ebiggya. Alima ku jjajjawe Kimera ng'engeri y'okumukakanya ng'engeri y'okugezaako okukakkanya omuzimu gwa jjajjaawe ogwali gumuyisa obubi n'ateekawo empisa eyo era empisa eyo okutuusa kati weeri nti Omuganda alima ku biggya era ffenna tulina okukuŋŋaananga ne tugenda netulima ku biggya bya jjajjaffe ne tuyoola ku mikisa gyabwe. Nabaddeyo mu Gw'ekumi nabaddeyo emitiyana. Ekyo kirungi ekyo tulina okukikola naye ng'empisa etandikira awo ku kabaka ono Ttembo. So kyekimu ku nsonga ezisinga okumujjukirwako ennyo. Talina nnyo byamaanyi mu bufuzi bwe. Obufuzi olw'okuba yalina obulwadde obwo obwamutawaanya omutwe. Talina nnyo achievements talina bingi nnyo bye yakyusa oba bye yassaawo ebyawukana ku byabajjajja olw'okuba nti teyalina lukisa kuba mu mbeera n'emirimu egyatambuzibwa mpaawo. Emizimu emirala egya bulijjo gyatambulanga nti abaami abatongole ab'amasaza n'abalala batambula emirimu gyabwe nga bwe girina okutambula. Ne bino byakutabaala akina kukola ki nakugunjawo bintu bijja ate yali tali mu mbeera ntuufu yaligunjizaawo atya era yali talina waafunira. Ati obwakabaka bwe bugenda butyo bwakunyumyako bunyumya era kigambibwa nti ennyumba eyiye kubanga mu Buganda buli kabaka ennyumba ye agituuma erinnya. Okugeza bw'ogenda mu Lubiri e Mmengo ennyumba erimu eyitibwa Twekobe ennyumba ya kabaka. Kabaka Daniel Basamuel Mwanga gye yatuuma nti Abaganda twekobe tukolere wamu. Yali ya Mwanga? Yali ya Mwanga. Era Mutebi bagiyita batya? Anti Olubiri olwa Mwanga. So Kabaka Mutebi bw'azimba olulwe ng'ennyumba erimu ng'agiwa erinnya. Naye kati Mutebi kaali mu lwa Mwanga. Mu lwa Mwanga. Erinnya lisigalayo liri erya Mwanga. Jjajjaawe erisigawo twekobe. Kati ye Kabaka Ttembo ye yagituuma kiryo kyembi. Kiryo kyembi. Erinnya lye yawa ennyumba ye. Ate nga mu lulyo olulangira leero avaamu emituba ebiri miramba egy'abalangira. Jjukira mu lulyo olulangira bo tebalinga ebika ebirala mu nsenka y'obukulembeze. Kiki ekibaawukana ennyo? Nti ebika ebirala tulina omukulu w'ekika jjajjaffe omu mwe tuva
ne tuba n'abatabani b'oyo jjajjaffe b'amasiga abamasiga ne bazaala ab'emituba ne bazaala ennyiriri ab'ennyiriri ne bazaala enzija mwe muva empya ffe mwe tuva naye ate muli olulangira kyawukanako nti bakabaka ab'enjawulo buli kabaka yafunanga abatabani be yasimbiranga emituba ne baba ab'emituba mu batabani be ng'ayinza okuba n'abatabani nga 20 naye n'alondamu 2 oba 3 n'abasimbira emituba kitegeeza abazzukulu be bonna nga balina kuva mu mituba egyo esatu oba ena gy'abasimbye nga abatabani abasimbira emituba kati yempisa ya buli kabaka era buli kabaka yasimba nga buli kabaka mu balangira baba nabo nga akakasa nti amusikira aba yamusimbira omutuba ati ne kabaka oyo naye bw'abeerawo mu bulamu bwe ng'afuna abatabani basimbira emituba twogera ku Ttembo kati Ttembo naye yafuna emituba 2 emituba yasimba emituba 2 omu yagusimbira Lutimba ebweya mu Busiro omulala gwe bayita omutuba ogwa Namumwa Kavule mu Mawokota gye emituba 2 egya olulangira okutuusa kati egirimu abasibuka mu Kabaka Ttembo kubanga nga tujja okutunula mu maaso eyo si buli kabaka eyafugako Obuganda nti alina abalangira abamuvaamu abamu tebazaala batabani tebazaala batabani bakabaka abamu kati abo bwakabaka busesetukira okuva mu layini emu ne buddamu mu muganda we kubanga bakabaka abamu Katonda teyabawa mukisa kuzaala balangira kitegeeza wali eri tugenda okulinda kimera olwedde Obuganda bwali bukimanyi nti kimera gyali nga tebamanyi naye nga bo balinze bulinzi balaba ekinaabawo nga tetwalwawo kubanga kakati kubanga baali tebamanyi era nga babivuddeko nga buli omu azze ku bibye kati awo kyetwagenda mu layini anti nga tewaliwo kabaka kintu yalina omutabani ogwo kati awo tetudda mu layini gwe yali azadde kyonna abaka gwe yalonda okumusikira naye ate ndowooza nga bali atanyabala baliko obukwakulizo obubalemesa obuvunanyizibwa bwe twalaba nti ono aba afuuse ekiweewa webityo then kati kyukiriza yoyo Kabaka Ttembo mu bufunze Kabaka Ttembo mu bufunze byebyo bimwogerwako tuva mu Ttembo kati Ttembo tuli mwaka gwa kumeka tugera tusese tuva nti katuli 1306 Kabaka Ttembo akisa omukono wakati awo omanyi emyaka gino gye twogera atuwuliriza si myaka n'atulaba tetuyinza kukakasiza ddala nti gwe mwaka omutuufu ne kipimwa kirowoozebwa bulowoozebwa nti wakati w'ekiseera ekyo kabaka ono wasuubirwa okuba ate bwe bagamba nti mu 1330 ku 1335 1330 bakibeera appropriate kubanga twali tetunnatandika kubala nnaku mu kyetuyita Gregorian calendar gye tukozesa kati so toyinza kumanya mwaka gwennyini oba nannaku ntuufu okutuusa maybe nga otuuse kati ku mulembe gwa kabaka Mwanga basammulekere awo ng'abazungu bazze awo etandikira ddala okupima ebiro nti awo tusobola okufunira ddala ennaku zennyini n'emyaka zennyini ebintu ebyabaamu weewaawo tuva mu Kabaka Ttembo njaga tubeere nga tusese Emboozi za Buganda nga zitambula abatulaba eyo manyi twava ku mulembe era balina kubanga actually otegeera n'okutegeera nti kati emboozi zoolaba zatandikira wa twasooka ne tukuba ku mulembe guli eri gwakoma then tujja ne tuyingira mu mulembe gwa Kintu ogutandikira bema musola twamulabanga awunzika luli eri olulyo olusolwa ttonda kati tuyingira luno olusolwa Kintu lwe twatandikira kyalina ku Kintu kwennyini nnyini tuzze tusesetula mpola okutuuka mu kaseera kano Kabaka Ttembo gwe tuliko nkujukizako ko nti kiba kyamakulu nnyo bw'obeera nga onize akapeesa akali wansi awo akasubscribinga n'obeera nga ogenda otugoberera mpola bingi tujja okuba ate nga tukutuusaako ng'oggyeko enfuga y'Abakabaka nnono nnyingi zitujja okuba ate nga twongera okuba nga tulondola wajje zaava na biki ebyenjawulo bye zitegeeza tusooke tubeere nga tulaba Kabaka Ttembo addirirwani kati Kabaka Ttembo bw'akisa omukono yasikirwa mutabani we Kabaka Kiggala Ssewannaku Kungugu Kiggala Ssewannaku Kungugu
kongo mbalengera kugamba kongo teri balinnya lya bampe bakojjange nenga kabaka nno Kiggala ate mbakaka ba Buganda wa byafaayo nnyo ye kabaka yekka eyakafuga emirundi ebiri beddu yona akula yafuga n'atuukiriza enjogera y'okuwalulirwa Kaliba yakomawo nga mutabani we amaze okufa amaze okukisa omukono ono kabaka nno Kiggala era kantumireko omukwano gwange omulangira Martin Walugembe nga muzzukulu wa kabaka Kiggala eddambwe kabaka Kiggala ono aliko ebyafaayo ebirala era bingi nti ekisooka kabaka Kiggala ono azaalibwa omukyala ayitibwa Najjemba ow'Engonge yali maama we so ab'Engonge basanyuke nnyo nti ono abatumiddeko nange batumiddeko ab'Engonge abatulaba ab'Engonge bonna ono wammwe mutabani wammwe kali kabaka Kiggala ono yakola ekivve kino ng'asooberera mwannyina omumbejja Nazibanja hindako ng'ate tamuzaalamu abaana mawano gava dda amawano gennyini era okumanya omutonzi teyali musanyufu yakakasa nti tebazaala baana balabikako wabula abaana be bazaala migga zombadde manyi emboozi ngero kigambibwa nti omumbejja Nazibanja ono mu kusumulukuka jjukira waliwo ne ku mulembe guno waliwo abagenda okuzaala abalongo naye ne bazaala ng'omuntu omumazzi omumusota oba omungo kakigamba ye bwe yazaala abalongo Kato Mayanja ne Waswa Mayanja emigga gino Mayanja gye tulaba waliwo guno ogusaana ne ku Salama-Road ono gwe tulengera eno saidi za ndoza gwe gumera gwe gusala okuva eno Busunju saidi eyo Moyima Road ogwo kigambibwa nti mwana wa kabaka Kiggala gwe yazaala mu mwannyina omumbejja Nazibanja ate waliwo n'omuggalumansi omuntu bw'oba ovudde ebbombo mu Bulemeezi oluguudo oludda Endejje omugga ogwo gw'osala gwe bayita Lumansi agubbula mujjajjaawe Lumansi omugga ogwo baguyita omugga omulangira Lumansi ate bano nga gwa kitiibwa era gwa kitiibwa kyoba gulina omugga omulangira Lumansi kubanga kigambibwa nti mwana wa kabaka ate bano Bamayanja ndowooza bwe tuba tuyimba ennyimba ez'abalongo betuyako abalongo twabazaala babiri ne Salongo Mayanja mwana wange Jangozi n'abalongo abange twabazaala babiri n'engo yange Mayanja bali fono Mayanja baboogerako oyo ko abalongo twabazaala babiri ndowooza baboogera olimba lulina okuba nga lulina akakwate kweja emigga omugga guno Mayanja ku mugga Kato ne Waswa Mayanja olugambye Kato ye Lumansi Lumansi naye mwana wabwe omulala bale jogera ku migga gino egyazaalibwa bazaala emigga esatu bazaala abalongo ate ne bazaala ne Lumansi kati abalongo omu ye Mayanja Kato omulala Mayanja Waswa era oluusi gisisinkana era oluusi bwe gisala ne gisisinkana ne bagamba nti Waswa asisinkanye Kato waliwo we gisala ne gisisinkana nayeko lumu nesengange ng'aginnyumiza kati fe okuddamu okugiwulizaako kati oyo alibadde omwana wosatu ne bazaala omulangira Lumansi omugga gwe twogerako alibazooza Lumansi twogerako ono munnamawulire tetwogera ku muntu twogera ku migga kati kabaka ono kigambibwa kabaka Kiggala yeeyisa bulungi nnyo eri abantu be era nti yali kabaka wa mirembe nnyo abantu ne bamwagalira ddala naye ozaala otya mu mwannyuka emirundi egisukka mugumu mawano gennyini naye byabaawo tekirungi bwe tulaba bino ne tubiyigirako ne tugamba ffe ate tuleme kudda mu nsobi ziri ezakolebwa kati kabaka Kiggala ono abaganda ne bamwagala nnyo n'awangaala n'afuga n'atuuka esseeya n'akulirwa Kaliba
azadde abaana azadde abaana kali bwakululirwa ku kaliba n'akoowa n'agamba gampedde mutabani wange Kiyimba akwatemu okwefaananyizaako Papa Benedict agamba kampumulemu binyinze ebirwadde na biki kankite takyasobola kutambula bulungi mu bantu be kati kabaka bwatyo kabaka Kiggala ngadde ebbali ng'aleka mutabani we Kiyimba afuge kati tudda ku mulembe gwa Kiyimba nno kati kabaka Kiyimba ono Kiyimba tumugattewo lumu batugenda komawo naye mu katundu kaffe akaddako ak'omusanvu tujja kumwogerako nnyo naye nga kati awo naye nga kabaka ono Kiggala ye mu kuwangaala kw'ennyo amatu ge gaaziba n'awa mutabani we Mukiyimba afugemu naye n'aziba n'amaaso vaawo tannakomawo gwakubiri bagamba nga tannadda bagamba ebyamuleetera okuwaayo ebimu ku ebyo nti amatu gaziba yagonda amaaso gazibye kwegamba n'alabanga wabula okuziba nga ng'aluzinze sayiti takyalaba bulungi yinza okugamba yaziba n'amaaso naye ng'alaba naye nga takyalaba gyerinnya Kiggala tawulira talaba kwegamba afuuse muzibe afuuse Kiggala kwekulaba n'agamba ye lwaki omanyi singa abakulembeze b'ennaku zino abatayagala kuta abeeremezako ne bwe baba tebakyalina wadde obusobozi n'abewaŋŋamya okuyita kwewaŋŋamya abo abessaako bamala okwessaako ne beeremezaako erinnya tebiri nnyo mu nnono ng'obalaba n'amaanyi gabawedde babula kuggala matu naye nga bo balemeddeko naye ye yalina obuvumu obwo n'agamba owaayi kampeeyo wadde entebe ewomba semagulu ewomba n'agiwaayo ebyo ebimu ku bimumanyiddwako era ye kabaka ono Kiggala wadde nga mutabani we Kiyimba gwe tugenda okwogerako bw'amala okukisa omukono era Kiggala yadda naddamu n'abatwalamu kigambwa yasooka okufuga wakati wa 1300 akomawo 1400 mwana 1400 wennyini paka 1415 gy'emyaka 15 emirala emyanga akalakata naye nga gandozokone kuba kalakata oba okomyewo obukomi kubanga era si yabaafuga 15 ejje 15 tukalakase paka waliyo abakalakata 3 tugenda kubanga tukomerawo awo akatundu kaffe kajja kubeera ka 7 tujja kubanga tukomawo ne mutabani wa kabaka Kiggala oyo ajja okuba kabaka Kiyimba weewaawo yes tukwebaza tusooke tumalirize nti amasiro ge kati gali Ddambwe mu Busiro bwakisa omukono kabaka ono bwagalamidde era bw'oba otunulira ebisiige by'aba Ssekabaka ebyasigibwa babifulumizaawo alabikaga mukadde nnyo era nga envi njeru nnyo okujja ekifaananyi kiri nti yakyasiza okukalakata ofuga emyaka emingi ate n'akula nnyo ate nga nafuna omukisa okunoonyerezaako ku kusiiga kw'ekifaananyi kye abaoluli olwo abamuvaamu ne bagamba bw'atyo bwe bamulaba bw'abeeyolekera bw'atyo nga bwe yasiigibwa bw'afaananira ddala era ye nti n'obukooko we bwonna n'enviiri zonna ku mubiri gwe nga byeru nawulirako ko ne nti kabaka bwe yali alaba ku bifaananyi bino ebyasiigibwa kabaka waffe aliko Mwenda Mutebi nti yakkiriza bukiriza nti kituufu bebo so kitegeeza ayinza oba alina chance y'okuba nti ayinza okuba nga naye abamu ku bo asobola okuba nga amanyi obweyoleke bwabwe bufaanana. Tukwebaza atambula naffe kiiza tubeere nga leero tusooka tubeere nga tukakutuliraawo katundu kaffe akabadde ak'omukaaga mukomusanvu tugenda kuba nga tukoma okutandikira ku bwakabaka bwa Kiyimba n'emyaka ginasobola okuba ate nga giddakaawo tujja kuba nga bera twongera okuba nga tutunamu eza Disani Kyeswa munnange munnabyafaayo gwe mbadde naye Kiberu Musaasizi Kawulu Kagezi kagenda okunywa omwenge ogw'obusogozi kaleka kamaze okweyalira. Wow, tukusaba okwongera okuba nga osubscribinga ku channel yaffe n'okusharinga n'okumentinga likinga tubeere nga tutambulira wamu tujja kuba ate nga tutandikiraawo katukirize omutonzi akutukuumire weraba.